naku njereere bitalo byennyini. Ate nga munnange General Museveni bw'atyo embassies asazeewo zikendezebweko. Ssente zizadde akabasa so nga ate munnange ekyewuunyisa baministers be n'abakungu mu gavumenti bongera buguumula gazimbe. Agazimbe go bagazimbye, ssente bazijja wa? Nope. Okubakanyizibwa kw'amaanyi naddala Fred Nyanzi mu kulangirira wajja agenda okubeera nga yeesimba so nga ate munnange ne Bobi Wine okwesimbawo nga pulezidenti w'ekibiina n'atavuganyizibwa musango gwani nze naawe. Bino byonna munnange nga bw'obiwulira wano ku Uganda At Large babikwesesenga bulijjo bwentyo ngenda kuba mbikutuusaako nnyo. Naye nga munnange bwe kiri nti obulamu bw'ensi bulinga bwa nnyaanya bwe tutyo munnange kitalo okuviibwako omwagalwa w'abangi ate era nga yaliko Supreme Mufti Ndirangwa ono yafudde era nga amawulire munnange bwe gatyo gasaasaanye buli wamu era nga n'ebimukwatako ebitonotono ate tweyongereyo kati ono munnange yali mufti ow'ekiwayi eky'ekibuli Muslim faction Sheikh Sirimani Kasule Ndirangwa bw'atyo munnange yafudde oluvannyuma lw'ekirwadde okubeera nga munnange kyamubaze embiriizi. Kakati Ndirangwa ono yali Supreme Mufti ow'ekiwayi ky'ekibuli era Desemba 2015 bw'atyo yasikira Sheikh omugenzi Zubairi Kayongo. Ono nno yafa omwezi ogwokuna mu mwaka gwe gumu 2015 era nga yafiira Tanzania mu Aga Khan Hospital. Kakati ono bwe twogerako munnange omugenzi Ndirangwa naye bw'atyo yaresigninga April 2021 era nga bingi nnyo byayogerwa mu kulekulira kwe naye munnange bwe bityo tebyayasanguzibwa nnyo publicly naye nga era bagamba nti muganda wange ewali omukka tewabula muliro. Kakati ono abadde mu bulamu obw'ekimpowooze era nga oluvannyuma lw'okubeera nti yali alekulidde oba Supreme Mufti bw'atyo eyamudira mu bigere ye Sheikh Muhammad Galabuzi Novemba mu mwaka gwe gumu 2021 era nga munnange bw'atyo Ndirangwa yafudde ku myaka 63 gyokka. Myaka 63 gyokka era waliwo omuntu eyagambye waliwo omuntu eyayogedde wano n'agamba nti abantu ababi tebafa ate bye tutalinaako nnyo mutawaana mbu be bafa kubanga wano era bwe talinaako mutawaana ndowooza yataliiko nti oba yattoona oba yakola atya. Naye kakati munnange yafiiridde Mengo Hospital era nga eno gyabadde ku kitanda okumala akaseera. Gyabadde ebbanga okumala akaseera. Kale bw'atyo munnange awummule mirembe. Mukama Katonda amusonyiwe ebyamusobako. Kakati munnange ebyo nga tubimaze mawulire ga nnaku bwe tutyo muganda wange twolekere General Museveni. Abantu beebuuza nti General Museveni kyajja alabuke bino byonna bikola lwakwagala kwerongoosa 2026 mu kaseera kano kiki kyabala General Museveni kubanga nti oba oli awo engeri gy'akyusakyusaamu ebintu kirabika alina kyabala oba ebintu aidha bimusobedde wano ate ng'alina by'atasobola kweggyako. Omanyi kati oyinza okuba olina amaka mangi. Kakati COVID n'ajja. COVID bw'ajja waliwo mukwano gwange omu muganda wange katono agwa eddalo. COVID yagenda n'ajja naye bizinesi ne bagikoseza ddala. Yeemukwezi ezaakosebwa ennyo. Omusajja alina amaka nga 6. Kakati muganda wange nalaba embaga. Kakati General Museveni
muganda wange n'omusimbi omuyitirivu State House gw'erina, ba RDC balina, ba deputy RDC balina, district empitirivu, n'obubbi enguzi eri mu gavumenti ye, ate nga muganda wange ye kennyini bw'atyo kwegamba awagirira ddala abantu be mu kulya enguzi n'okugiwa, kubanga naye takiinako buzibu. Takiinako buzibu yadde n'akamu. Naye ate atulaga nti expenditure eggwanga lirina okukendeeza ku expenditure, embassies zirina okuba nga ziggalwawo, era nga batugamba nti ku embassies 38 Uganda zeerina baagala bazikendeeze ziwere 15, kugamba zisigale 15 zokka mu gavumenti zeesobola. Kakati ebibuuzo bingi nnyo ebyetoolera ku kintu ekyo, kubanga nze nange kenyini neewuunya. Ngamba nti gogamba otya nti embassies teziri profitable, naye ng'ate ensi gye bali already waliyo business, waliyo n'abantu abasobola okujja okuteeka wano ssente. Ate tulaba n'okuzitunda bazitunda, nti ebyali ebitebe babitunda, ne mu mawanga ge wali badde olowooza nti kati oba America ojja genda okwesanga nga ekizimbe oba Amini kye yazimba nga bakikubye page, naye ssente ezivaayo zo zikola ki? Kagamba bingi nnyo abantu bye beebuuza ku nsonga eyo, naye munnange General Museveni bw'ati asabye gavumenti okubeera nti nno eggalawo oba okumaajinga kye bayita okugattagatta, nga bw'onoogamba nti kaakati mu kifo ky'okubeera ne district katugeze oba ennya tuzigatte iveemu emu, bwe kityo bikifaanaganako. Kati so nga ate wano district bakola ki? Bakyayongera kuzimenyaamenyamu. Naye kugamba embassies katugeze nti oba embassy etwala mu Uganda, katugeze ebyetwala e Kenya, ebyetwala e Tanzania, ebyetwala e Rwanda, ekintu kifaanaganako bwe kityo. Kati basobola okuzimaajinga oba okuziggala, era nga munnange mbu waliwo kye bayita rising foreign service costs, mbu okuzirabirira, okuzitambuza, mbu gavumenti eteekamu ssente nnyingi nnyo. Naye nze nsuubira okuba nti obwo buba bunafu bwakulowooza, kubanga ekisooka zino embassy zibateekayo ba mikwano baŋŋanda, badda mu kuzifuula bibanda bya zzaala, bati batwalayo ebyana byabwe babijja wali Kololo, kyana kya gundi ne kigenda mbu kibeereemu embassy yeeyo kye kigikulira oba kye kikola ki. So nga ate weesanga nti oba oli awo singa bafuna abantu ab'amaanyi, katugeze nyinza okuwa ekyokulabirako, katugeze ng'oba wali abantu bangi nnyo abali wabweru wa Uganda. Kati nga bw'olaba omugenzi Sulaiman Kiggundu bagambye wakula ennuma tewakuleemu. Kati nsuubira okuba ng'eri abantu abaakuguka mu byenfuna nga baafuuka baddokita, kubanga nsuubira okuba nti missoni yonna ey'eggwanga mu nsi endala erina kuba based on such kaŋŋambe gyalibadde intentions za kubeera nti eggwanga eryo lifunamu, ng'oggyeko ku improving international relations, naye baali badde bafa nnyo ku ebyenfuna. Kakati singa bafuna abantu abakugu nga beera ba ambassador, era nga task gye bagenze kulaba bafuna batya mu nsi eyo, sisuubira ni embassy eyinza okubeera nti ate kati eba emenya bumenya gavumenti etuusa mukolo. Naye olwokuba nti kakati wano Uganda batwalayoko gwe bayinza okuwa omuntu gwa ambassador naye nga tamanyi na ambassador akola mulimu ki. Amanyi nti abeerayo ku mikolo, n'abeera eyo, n'akola atya, n'akola bizinesi ye, n'awasayo n'abakazi, n'azaalayo n'abaana. So nga ate kyalibadde ddala exactly nga bagoba ekyo. Naye kati ekyo just mbadde nkuwa example, naye bano batugamba nti essaawa eno embassies ziri 38, bagamba nti embassies wamu ne high commissions mu nsi nga United States, UK, Russia, Australia n'ensi endala. Naye General Museveni agamba nti nnyingi nnyo ku zino ziri expensive nnyo, zirya ssente z'omuwunsolo nnyingi nnyo, era nga ate tezireeta real value to Uganda, tezirinaawo ke zituleetera wano e Uganda. Nange yo kye neebuuliza nti omuntu bakuwadde bwa ambassador katugeze
obeera mu nsi nga Burundi katugeze kale oba Congo kati gwe ngamba otya nti oliyo bubeezi just nti oliyo bubeezi kukibuuza waliwo waliwo business wakati w'amawanga abiri nga si just nti olw'okuba nti wano kati biremye wano kati genda eri kati engeri gye biremye wano genda eri engeri gye biremye wano kati twaleyo omwana wa gundi kakati munange mu cabinet meeting eyabaddewo mu March eyaliwo eno baagikola mu March ne by the way nsonga twagyogerako dda ate era yaliwoko emyaka egiyise mabega eyo naye ne batakiteeka bunyomaanyi naye nga Museveni bw'atyo yalaze obwennyamivu nti badiplomats be batumayo be bayita badiplomats weewuunya be baliwa basajja okubeera badiplomats oba just bali awo bayi bagenda ne bajerega wano kati nga Nuupu tebagamba nti Bobi Wine Munnakatemba oyo bino si byakuyimba naye ng'ate baddira bitabani byabwe ebiri ayo mu mayumba ekkololo owa gye babejja eyo ne batwala ne badampinga eyo ku missions ezaali badde ez'amaanyi ennyo naddala mu byenfuna by'eggwanga kati munange ekyokulabirako kati twebeeza kati ng'amagye olaba bw'otunuulira bagamba quality ya CDF nawe ogiraba yakiboggwa ennyo naye ate kati nalabye yabadde na Congo agenda atambula agenda awuzi ateesaayo ki ekiyinza okugamba okubeera nga kigumya amagye kiki kubanga yalaziye gulumiza yakola ate amagye alina ejje erisinga mu Afrika yonna kitegeeza nabali aba bayisaamu amaaso ebintu ebifaanaganako bitu tulina okubyogerako kubanga tetulinawo kituwaayiriza naye weebuuza aba agenze kukolayo ki ddala nga bamaze okulaba byawandiika byakola ki negyatulugunyamu abantu oyo alinayo investment kati bagenze kusomesa ki bali siyinza kumanya sijja kulimba naye munnange nga bwe nkutegeezeza nti yabadde cabinet meeting eyo yaliwo mu mwezi ogwokusatu era nga Museveni n'agamba nti bano bafuna large allowances nnene nnyo ate nga they do very little to promote the country bakola kitono nnyo promoting eggwanga kati weebuuza nsobi yaani kubanga tulabyeko ku mawulire wano nga gatulaga nti embassy ey'e Uganda oba mu Middle East eyo nga baagifuula ekibanda kya Zaala kati weebuuza ani yaapointinga abo era baqualifying okubeera ba diplomats ababeera kama Katonda kakati munnange bw'atyo n'asaba Ministry of Foreign Affairs okubeera nga ategeka list eya embassies ezisobola okubeera nga ziggalwa oba zikombayiningibwe okugamba zigattibwe n'endala okusobola okukendeeza ku ssente zebasaasaanya oba zetusaasaanya ng'eggwanga kakati guno si gwe mulundi ogusoose gavumenti nga bemputeezeza okubeera nti baleeta ekirowoozo nga kino okubeera nga basala ku muwendo gwa embassies kubanga similar proposal oba ebiteeso ng'ebyo byaleetebwako ebifaanaganako ng'ebyo era ekyasooka baakireeta mu 1999 ne 2006 baayogera ku kyo ekifaanaganako bwe kityo naye ne basooka ne bakireka kakati ensonda ama ministry eya foreign affairs zitulaga nti embassies zino nti emirimu bagiwa bantu nga babeesinga ku connections mwana waani so si qualifications emirimu bagiwa abaana baani kubanga Museveni alina okusooka okumanya bwe basobola okunoonyeza bamanya ani ayambadde akakofiira akamyufu ani akola bino ani abazibu okusooka ne bamanya kuba kati waliwo ebintu ebyomugaso ennyo enkolagana y'eggwanga Uganda n'amawanga amalala eri etya kubanga mugamba nti waliwo peace and stability kati peace and stability kitegeeza nti eba egobererwa economic prosperity. That's what I think Usimanyi kyolowooza muganda wange mpuliriza naye nsuubira okuba nti wabaawo emirembe katugeze mu maka go ng'oteesa bulungi ne mukyalawo n'abaana bammwe tewali buzibu kitegeeza nti tubasuubira okuba n'enkulaakulana
nti musobola okuteesa obulungi akasente kemutereka ne kemusaasaanya era akasente kemuteresa ne mumanya oba muggulawo ka retail shop ne muggulawo ne mutandika okubeera nga mukola ki nga mutundamu bintu bakyakala oba ki naye era ekisisa ebankulaakulana kiba kibongerako ng'amaka. Kati amaka nga Uganda singa gabeera maka kitegeeza galimu emirembe, temuli kuyomba, waliwo peace and stability. Okitegeera kitegeeza nti kati tusuubira okuba nti eggwanga ligenda kuba li prosperinga economically. Kakati bwe twogera ku nkwatagana ya Uganda n'amawanga amalala tulina embassies eyo, tusuubira kuba nti bano bwe batwala badampingayo budampinzi olwokuba balonda baana baabwe balina zi connections nga tewali qualifications. Ekyo nakyo kiri awo, bibuuzo byakubuuza byonna mu myaka 40. Kakati olwokuba nti balonda bantu olwokuba balina connections tebalina bisaanyizo, kitegeeza nti wagenda kubawo poor performance, tewagenda kuvaayo mulamwa. Kakati weesanga nti abamu batuuka n'okukolerayo empisa embi nga abamu bazikolamu bibanda bya zzaala mwalaba kasino. Kakati abamu ku batop diplomats ne batuuka n'okubeera nga bazzibweka olwa misconduct olw'okuba nti beeyisizza bubi eri, bagenda kukola bintu birala nnyo wano ku embassy emu eziri mu Middle East wano tukimanyi eziri mu UAE. Tulabye nga n'abalimu mu embassy abamu Basudaani Banyarwanda nga boogera Lunyarwanda boogera Lusudaani be baliyo, naye ate beegaana bazenga babyegaana nti nedda olaba kakati olaba kati Museveni kutuuka kwagala kuziggala olw'ensonga ezo. Bino byonna tubibaddeko tujja tubyogera bwe muganda wange ampuliriza nga sigamba nti oba twogerera bubi gavumenti, naye wabaawo ensonga cause for alarm. Bannayuganda musobole okutegeera kuba kati guyinza okuba oli wano oli ku katogo ku mimonde muwogo vakkedo naye nga tumanyi bisukka ku vakkedo bisukka ku katogo kukyegeka so oli ago katogo kwa kebibiri wali isuke naye eri owulira buulizi omwana wa gundi yagenda gwesengaawe guwakuza oyo omwana yagenda bweru kukola yagenda omusiza abawarabu kukola bampe ku namba ye WhatsApp mwana wange anti munno tasoma ayagala bamuweerere mwana wange gwe netomanyi eri afuna buzibu ki yandibadde afuna sente mmeka naye lwaki tafuna sente oba oliawo yalibadde afuna okusa ku mirimu gyakola kubanga waliwo obunafu bwa gavumenti yo eri tebaperforminga embase yaayo yeebase afuna obusente butono alinaye kwolowooza naye ate bino tosobola biwulira oba oliawo kubifuna mu makulu. Kakati munnange nga bwe nkutegeezezza nti Minister owa State for Foreign Affairs Henry Okello Oryem kyebuvuddeko bw'atyo yategeeza Parliament n'agamba nti number ya missions could be reduced from 38 to 15. Bagenda kubanga embassies bazisala okuva ku muwendo okubadde 38 paka ku muwendo gwa 15 nti gwe okusinziira ku nsi eziriwo mu nsi wakoza nti ensi erimu ensi mmeka, the whole world erimu countries mmeka. Uganda bwebanga ekiikirwa mu nsi 38 zokka, ekyo nakyo muganda wange kyeraliikiririza ddala kubanga kiba kitegeeza nti teoolyawo tetumanyi ki kyetukola. Tulaba ensi already ziziri erizo zigezaako okulaba nga zifeffetta buli wamu okuleka ffennaffe okubeera nti tubeera mu ntalo just kibi nnyo tubeera mu ntalo mwetufuna ate si mwetufuna wala mwe bafuna si nti Uganda yeefunamu wabula bantu bontu bebakola ki bebafunamu. Kakati munnange Okello Oryem bwatyo yagamba yatutegeezalaga nti yategeezeza Parliament bagenda kufokasinga bagala kufokasinga ku resources zaffe mu embassies eziyamba okubeera nga zi-improvinga oba ziyongera ku foreign relations, ziyongera ku nkwatagana ey'amawanga, ziyamba ku by'obusuubuzi trade
ziyamba ku investment kuba musiga nsimbi oba mu ngeri efaanaganako bwetyo. REM bwatyo bwategeeza nti bagenda kufokasinga nnyo ku ezo, bwe buba nga si bunafu kubanga bunonze mbulaba ng'obunafu bwennyini, naye nti okuggalawo embassies zino kiyinza okuba nga si kyangu nnyo, tekiri simple kubanga embassies ezimu bwezitu ziyamba nnyo kati mu nsi eziwererako ddala okugeza kati embassy ya Uganda eri mu Abuja, Nigeria, zene coveringa ensi nnyingi nnyo kati mu West Africa eyo coveringa ensi nnyingi nnyo. Ate nga gavumenti kiba kitegeeza nti eba erina okuba nti enoonya engeri gy'esalamu kale cost singa begamba, naye ate erina okuba nti ate era terusikira okubeera nga eruzinga regional presence, kubanga kibi nnyo okubeera nti katugeze kati embassy ng'eyo bagiggalewo nga kiba kitegeeza nti awo tuba tetukiikirirwa yadde n'akamu. Ate tuyinza kugamba nti nno kati ensi ng'ezo tezirina makulu eri Uganda nti oba tewaliwo business wakati w'ensi ezo kijja kitya. Gavumenti eremererwa okufusanga business kubanga embassy erina kubaamu baani era balina kuba bameka, kubanga oyinza okwesanga nga gwe nga bwegambye omwami oli mu lockdown yafuna obuzibu alina amaka 6, oliwo aba alina abakyala 10, kakati ng'alina okuba ng'afa ku maka ago gonna. Ekintu ekyali ekizibu ennyo gyali okitegeera. Kati Uganda ebyokwesanga bamala gadampingayo, bamutwale eno, bamutwale Abu Dhabi, bamutwale eno, bamala gadampingayo byana byabwe. Okitegeera ekintu ekireetera costs okuba ennyingi ennyo allowance babawa, so nga bali badde bateekayo abantu abasobola okutula business n'ensi ezo nga batono nnyo nga batono, kubanga kyetaagisa ki? Kubanga ze siraba bakungu katugeze oba aba America nga babonye buli wamu mu Uganda. Sibalaba. Naye munnange boro oba oliawo kati nga baba America batufunamu kubanga bo bagezi ebyaddala. Kakati budget ya ministry bagamba nti already eri wansi wa pressure era nga sente zisinga obungi mbu baziteeka ku misaala, renti ne operations. Okitegeera sente nyingi nnyo baziteeka ku renti, waki tebazimba kubanga n'ebitebe bye bazimbye ate abakulembeze abalala era ku mulembe guno bitundiddwa butundwa, kubanga tulabira tusuubira okuba nti bwe batunda ate ne bazimba ewalala ne bagenda nga bakola ki? Bagaziya. Naye munnange bwatyo Permanent Secretary Vincent Bagiire bwe yatugambye nti kisingako kubeera ne embassies entono ne staff mbu etagenda kubeera ng'ekola bulungi bagigobe n'abo abantu abatono abasobola okubeera nga bakola bulungi. Kakati munnange ekyo bwe kityo bwe kiri, naye kwegamba Museveni pulaani ye nga bw'atulaga nti ayagala kubeera ng'alekerawo okuspendinga ssente mbu era mbu n'emirimu gyongera okubeera nga girongooka mu foreign services. Naye ekyokweraliikirira nti okuggalawo embassies zino kiyinza okubeera nga kigenda kunafuya amaanyi ga Uganda mu global affairs, era nga kino nze nkirowooza nti oba oli awo kale kyandibadde kirungi bwe kiba nti tezitugasa kubanga buno bulwadde bwabalya. Bwe kiba nga kirungi kutaasa ssente za miwa musolo nga tebalina kyakikolera baziggale kubanga kitegeeza nti babeera balemereddwa. Naye era ebyo byonna bitegeeza nti gavumenti eba ekoze eki? Eba eremereddwa kugamba kisingako baziggale kituufu kubanga bo already tebakyasobola. Nti bwe tulifuna obukulembeze obw'omuggundu then awo Uganda eddemu kubeera ng'eprosperinga era missions ezo zirimu ziggulwewo on purpose okusinga okubeera nga bali eyo ebyana bwe biri eyo babiwa olw'okuba birina connections olw'okubanga ebyo. Kakati munnange Ministry of Foreign Affairs tusuubira okuba nti egenda tubeetuwa report
esingako awo era ne amannya ga embassies ze bagenda okubeera nga baggalawo bagenda kuba bazitubuulira nezizo ze bagenda okubeera nga bamaajinga oba nga bagattagatta bagenda kuba bazitubuulira naye nti bw'otunuulira ensi nga Uganda ojja okulaba nti kati ababaka tulina ababaka bagenda kuba basukka mu 5 of course kati bwe tugenda mu 2026 ababaka bagenda kuba basukka mu 5 bagamba bayinza n'okubeera 7 ababaka ba parliament ne weebuuza nti lwaki tebakendeeza ababaka abo ne babeera batono ddala districts ne bazisala buli region nebeera ng'erina just omubaka omwomu sente z'omusomo ne zikendeezebwa kuba kati guli gwafuuka mulimu babeera ebebaka bwe basi ogenda okubawa ssente nti bayise amateeka gatakwatagana ekyo nakyo kiri awo okitegeere wakiri babeerenga 50 babeerenga 50 kale munnange bo bamala gateekayo ba NRM political failures nga ba ambassadors bamala gateekayo NRM political failures nga ba ambassadors districts bazisali okitegeera townships municipalities ba MP babasale ba ministers babasale okitegeera ezo zonna sente za musolo so nga ate era service delivery wano ya kibogwe nnyo ba RDCs ba deputy RDCs babasale kali munnange ebyo oba oli awo sente bazeetaaga wano ati omanyi kati ekyatulisa mu lockdown kiki mbulu kubanga gavumenti erina somero kuddamu kugulawo masomero ga bonna basome naye nga gaga gavumenti naye ng'olowooza kyava kuki sente bagamba bazikozesa mu kampeyini 2021 okitegeera olaba Janet yajjanga n'ayogera ate ne bitatu n'ajja n'ayogera oba yakola attempt okukola speech naye nga tezikwatagana kiregeeza sente waliwo source eyali erinyiddwamu nga sente bazidaivatinga. That's what the essence yekyo kakati ti oba oli awo nazino sente bazeetaaga anti tugenda mu kalulu bazeetaaga balina okunoonya balina kubanga baali badde boogera ku State House naye basaze budget ya State House bakoze bwe bati kale munnange bwebyo kakati ekyo nga bwe nkutegeezezza nti kitumanyi oba Museveni atandika kuzuukuka oba agezaako kuzanya byabufuzi bye nga bulijjo anti tugenda mu kalulu ekyo teri akola ki teri amanyi naye nga kibi nnyo kakati eyo munne nga tuvuddeyo bwe tutyo munnange ojja okwewuunya kati nga bw'owulidde ebyo waggulu obukakafu bwe nnina nti tulaba wano General Museveni yatugambako lumu n'atugamba nti yagamba IGG nti bw'olaba abantu oba bakozi ba gavumenti nga tobanyiga nnyo olw'okuba ssente kubanga bagulawo zi hotels wano mbu bainvestinga wano mbu kale bw'ona obanyiga bajja zitwala wabweru w'eggwanga naye tulaba Prime Minister Robert Nabbanja afuuse Prime Minister wano nga tumulaba juzi wano munnange ono we twogerera azimbye ebizimbe ebitamanyikiddwa mu Windu bw'oba oyagala munoonyerezeeko azimbye ebizimbe ebitamanyikiddwako mu Windu wano e Uganda bingi kati ekimu ku byo mu district y'e Kakumiro ono azimbyeyo hoteri gali kwoleka era nga hoteri eno oba hotel nti ebalirirwamu obuwumbi 7 billion era anaatera okuyita Museveni agironkinge bagiggulewo Museveni yajja okubaayo okitegeera okujja officiatinga munnange ensonda zino zitugamba nti sente ezo mbu azaaze kuŋŋaanya mpola mpola ku musaala gwe gwafunanga Prime Minister nga Cabinet Minister era nga member wa Parliament mu sente ezo azaaze kuŋŋaanya mpola mpola
naye ebizimbe byazimbye bingi nnyo. Kati ekimu ku byo azimbye hotel gali kwolekeka kumira Museveni agenda kujja agiggulewo, naye ekyo ate era kyongera okukakasa biri, kubanga jjukira nti kati 7,000 n'ebizimbe ebirala byazimbye, kubanga kati ekyakikolako currently ayina ebizimbe byazimbye bingi nnyo, byonna bisituka omulundi gumu. Nawe okiraba nti amaanyi ago mangi nnyo, ssente ezo aba aziggyeewa. Kubanga General Museveni jjukira nti kyajje era abeereyo ewa Minita Amongo ng'aggulawo ebizimbe bye, akulaga ennyumba gali kwoleka n'ebirala byakoze eyo byonna, era ng'abantu beebuuza ezo zonna ssente aba aziggyeewa. Bw'obalaabalamu ku musaala gwe IGG bw'amukwata okumubalaabala ddala kiba kyekyo, abo tebakwatibwako. Kakati munnange hoteri eno gali kwoleka egenda kuba eggulwawo, era Museveni asuubira okuba nti yagenda okuba yagiggule. Naye omu ku ba State House officials era nga bano babeerayo bagamba nti General Museveni ono nti abantu nga Bannabbanja ayinza obutabawakanya nnyo, ayinza obutabawakanya kubanga ye konsaani ye ebiseera ebisinga obungi eri ku political loyalty. Omuntu yenna kasaaba nga amukkiri nga bw'olaba Anita Amongo bwe yayogera juuzi n'agamba nti Museveni ne bw'aba nga ye ekintu kyonna kyaleese ne kiba kibi oba etteeka bbi, bo balina okubeera nga baliwagira ajja disapootinga, kubanga ye agira mu bubi ne mu bulungi, okitegeera nenga ate ye sipiika. Kakati nti abantu nga Bannabbanja weewuunya nti n'okumuwa Prime Minister kyewuunyisa abantu, naye kennyini Nabbanja kyamwewuunyisa, kitegeeza nti aba akola bukozi ekyo kye bamugambye. Kakati okwacumuleetinga obugagga oba okukuŋŋaanya akasente ku sayidi ye si kyekiruma Museveni. Najjukira nti kati programs nga Parish Development Model Bannabbanja ze bakwasaganya already IGG yaziteekako red line, ate ng'omusimbi mungi nnyo okukola ki okugenda awo, kubanga gw'obuwumbi omusanvu bulaba ng'obungi nga toli wasava, naye omuntu ali wasava kyangu nnyo bukuŋŋaanya n'abuweza, era gwe bwe bubalaabalamu amalwaliro oba amasomero ageetoolodde eyo gyali 10 n'otuukayo ojja kukwata ku mutwe ogambe nti yasobodde okuŋŋaanya ze, era tebagenda kumufaako. Naye waazijje ba abantu abawansi bafunamu. Kati gwe omunaku tolina ssente zigenda kugenda mu hoteri eyo, nedda tolina ssente zigenda kugendayo, mujja kwewaana bazimbye, naye gwe omwana we agenda kusoma naye asobole okwogera oluzungu, asobole okufuna omulimu gwa gavumenti omulungi oba omulimu gwonna yadde nga yeekozesa yekka, oba ne bw'anaaba agenze wabweru w'eggwanga ng'agenze nga material, omuntu aliko value. Tebwaba musawo agenda tuka eri bamupolishingemu katono tuwulire nti dokita naye sajoni dokita ali wabweru wa ggwanga gy'akolera emirimu gye kuba baafunira ssente nnyingi. Tekijja kusoboka kubanga ebyenjigiriza baabittattana, naye kireetedde service delivery okubeera ng'egwa be bantu nga bano. Ate Museveni tasobola bagambako kubanga baliro oyo gy'ali ye kasa kibanga kikwatagana kumubeeza mu ntebe, bintu butagenda kumuwakanya mu buli kimu. Oyo ye ne bwamuwa emmeka ne bwalya ne bwakola atya talina kyamoni, tamuyinaako buzibu. Kakati munnange nti Museveni era tubirabye tagaanangako ba government officials kubeera nga ssente bazinvestinga wano, yakiraba kiryoke nti newankubadde wabaawo bibuuzo ku ssente ezo baziggyeewa, Museveni takifaako ekyo, okusinziira munnange ku abo abamumanyi obulungi naffe be tulaba nti kasita omuntu abanga tapozinga political threat, talaga nti asobola okumuvuganya mu byobufuzi, nti oba ayinako kya plotting against the system eya regime ya General Museveni, Museveni ta intervening eyo, takola ki, tagendayo awagira buwagizi, kubanga oyo abamanyi muntu wammwe. Kati abantu abaeka 10 bo balaba Nabbanja wakabi, naffe tulinayo w'amaanyi, naye beerabidde nti tunuulira obusomero bwammwe, tunuulira enguudo zammwe, tunuulira ebirala, nti mwali badde nammwe kuba mwena muli Bannayuganda mulina okuba nga mwenna mufunira wamu era mutambulira wamu. Kakati munnange
awo Nabbanja yalabika ali committed era business ye ajja gitambuza kasita abanga aweereza mukama we bulungi nnyo kati obugagga bwe yajja kuba nabo ne bazzukulu be kati mmwe mujja kkaaba mmwe munenga muwagira ati weewamma muwagira kakati munnange ono anyway ebyo katubireke tugende mu maaso kubanga bikwasa ennaku bikwasiza ddala ennaku kakati bwe tuvaayo eyo tugende ndowooza ku kibiina kya Nuupu kino omanyi juzi nabagamba nti waliwo omuntu by the way yakiŋŋamba nti omuntu asimbula emmotoka okuva e Kampala ng'agenda Masaka naye ng'akalimi kalimu empty kitegeeza emmotoka terimu mafuta esoma eraga empty wali bw'osoma ku dashboard yaayo eya fuel gauge esoma empty naye ate nga temuli mafuta akulaga agenda Kampala ali shuwa ne mu nsawo alinamu 20,000 naye ng'ate amafuta gamutuuse Masaka ga mitwalo katugeze 5 kiba kitegeeza nti aba alina we yeesiga okufuna amafuta ng'omulaba tugende naye nga empty ate alinamu 20,000 kitegeeza mu makkati awo aba asuubira omuntu yenna okumukola ki okumupooshinga kati tulaba ebibiina by'obufuzi bigguddewo tulabye Mpuuga era waliwo n'abamweyunzeeko nga Kazibe Bashir tulabye Mohamed Nsereko era tulabye Mpuuga nga already atandise n'okutambula eggwanga agenze Soluti agenze naye kwegamba ekinyusi mu ekyo nti golowooza Mpuuga yali badde ajjawa ssente yenga ye eziyinza okutambula okugenda okukola activities z'ekibiina kye yaakagulawo definitely kati awo olina kumanya bumanya nti wateeka kuba waliwo invisible hand eteekamu akasente ate kirungi juzi Muhoozi kyajja awaane Mpuuga naye ekinaava mu ekyo ki gwe muganda wange ampuliriza olowooza ekinaava mu ekyo ki twolekera 2026 bagamba wali omukati wabula kibuzo kyenkulekedde ekyo naye nga munnange Kazibe Bashir ye already yamaze dde okwanfaaminga nga bwe yeeyunze ku kibiina kya Mpuuga era ono ngera bwe nkugambye nti okusinziira ku biriwo oyinza okugamba nti yandibadde agamba okusinziira ku biriwo ani agenda okumpaaka Kawempe si wantu w'okuzannyira Kawempe South ne Kawempe North oba Kampala oba Buganda si wantu w'okuzannyira naddala bw'oba oyogera ku opposition nga tokkaanya nakyo to struggle nga already toli mu ngatto zaayo kiba kitegeeza nti naawe oba okimanyi nti tewaba oba okootakoota mugaalo mundi tewabaawo ssuubi yadde naye golowooza abantu bano beesiga ki kakati munnange oluvannyuma lw'okubeera nti akimanyi bulungi tagenda kufuna tiketi ya kibiina kya Nuupu bw'atyo ne yeesogga Democratic Front era nga tukimanyi bulungi nnyo nti kati omuntu nga Kazibe Bashir akimanyi bulungi nnyo nti omusimbi gw'aba agenda okuteekayo kuba mungi nnyo kiba kitegeeza nti aba tagenda kukwata mu nsawo ye waliwo omuntu amuteereddewo omusimbi waliwo omuntu amuteereddewo omusimbi yeesimbawo mu kibiina ekirala so nga ate ne NRM egenda kujja esimbewo owaayo muzannyo ky'oguli awo kakati munnange Mpuuga bw'atyo yapositinze n'alangira agamba nti mbaziira Kazibe Bashir amaze okubeera nga ava mu Nuupu bw'atyo yeeyunze ku kibiina kye ekya Democratic Front era agamba nti bamaze okusayininga newest member Honorable Mbaziira Kazibe Bashir for MP Kawempe South. Welcome to the winning team. Welcome to the winning team. Kakati
bwe tutta ku kisebe kya Nuupu already twalabye nga Fred Nyanzi Sentamu naye alaga nti ate agenda contestinga Kawempe South 2026 ayagala bwa MP side zeeyo. Kati chairman Nyanzi weyogeredde bino wabadde batakkanyiza naye naddala ne mu namawulire tebakkanyiza naye era nga yes ekifo akyagala naye okusinziira ku bannayuganda beboogera bo bagamba nti oba oliawo si alternative bagamba nti si alternative nti bwe bagamba nti si alternative nti wandibaddewo omuntu omulala ekyo sikirinaako nnyo bwino kuba kusinziira 2021 akalulu saidizeyo Kasibe Bashir yakawuutira ddala kubanga yafuna emitwalo 2,855 bwe bululu bwe yafuna ate ku challenge muna NRM Solomon Mayanja ono yafuna obululu kakaaga 818 kati difference ogiraba ku mitwalo 2 akakaaga 855 nti yamukuba obululu kumpi emitwalo yasi kumpi wabula emitwalo 2 n'omusobyo Kasibe Bashir kwe yawangulira gemaanyi ge yagiramu kakati awo Kasibe Bashir definitely obululu tabulina naye nkabe nkugambye nti bino nze ntunulirawo ekintu awo makkati ekiryawo ekiwunya makkati awo example gye nkuwadde mu nafomu gye yatuwa nti omuntu asimbula emmotoka okuva e Kampala agenda Masaka talinamu yadde alinamu 2,000 ate emmotoka erimu empty naye ng'akulaga asimbudde agenda Masaka nga yeetaaga emitwalo 4 oba 5 okutuuka e Masaka naye yakulaga agenda talina mafuta kitegeeza alina kye yeesiga ekyeyuniza ennyana kibeera mu kibeere ekyeyuniza ennyana kibeera mu kibeere naye awo tulina okutunuulirawo ennyo awo kubanga bagamba ekijjoomanyi kinyaga bitono kakati munnange bw'atyo Nyanzi ng'amaze okubeera ng'alangirira nti wabaddewo okukaayana awo waliwo n'ababadde bakasuka obutemembo nedda naye kale ezo internal pressure okusinziira ku biki ebigenda mu maaso mu nominations n'ebirala ani asaanira ani atasaanidde oba oliawo nti omuntu omu yandibadde alemerako oba oliawo ku kintu kye yalibadde talemerako ayinza okwalirira ennyo okubeera omukulembeze oba oliawo ng'olumu alina okustepinga back ekyo oba oliawo balina okukitunulamu bakirabe naye nga tulinze tulabe byonna tubirinze tubirabe kakati munnange ku bukulembeze bwa Nuupu era still waliwo abaali bagamba juzi nti lwaki Bobi Wine Nunda gye balonzeemu pulezidenti w'ekibiina teyamatiza nti waliwo okuvuvuba lwaki yabadde ani opposed naye kino yabadde Aisha Kabanda yabadde akyogerako yagambye nti ogwo si musango gwa Bobi Wine si musango gwa Bobi Wine okuba nti yazze ne yeesimbawo oba ne watabawo bantu balala bamuvuganya in fact yagambye nti temunenya Nuupu kubanga Bobi Wine yekka yabadde ayagala obwa presidency yabadde ayagala presidency omanyi kati abantu abamu bo balowooza nti abantu babeera tebalaba kugamba mu mbeera ey'obutamala budde nti omuntu bagamba nti ensanafu oba enkoko ebojja kyeneemira kati definitely tolina ngeri gy'ogenda kugenda mu Nuupu okoleka mpozi nga mulina olukwesikwesi olwagala okubeera nga mutaddemu enguzi mubbe mukole mutya nga bannaffe bye baali bapulaninga nti bateekawo delegates conference tugajje yeesimbewo bano bakole bwe bati bavuunike abo kiba nti essaawa eno bwe tuli nga twogera kati fairly nti okugenda nga bategese delegates conference mbw'oveeyo weesimbe ku Bobi Wine nga waliwo ebifo ebirala by'otunuulidde bye wali badde omaliramu obudde nze ndaba oba omala biseera kubanga naawe kenyini okimanyi tomusobola kizibu nnyo kati omuntu okuva eri najja yeerijje ku Bobi Wine tekiriyo kati ekyo Honorable Aisha Kabanda kye yabadde ategeeza nti mwe munenya Nuupu
naye Bobi Wine yekka yabadde ayagala okubeera president nti abalala nabo ndowooza bwe bapimamu baba tebasobola kumusinga. So tekiri bubeezi nti nno omuntu ajje mbu olw'okuba nti demokrasi mbu omuntu ajje abantu bamwesimbeko. Okulekanga bw'onolaba NRM nti kati bano bakaka bannaabwe okubeera nga babeera ne solo candidate mbu kiba kiteeso bakireete Museveni talina kwesimbwako kati nti omuntu omulala yenna yali badde amwesimbako afunemu okutya ensonyi zimukwata agambe bannange banandaba batya. Ekyo weeva bwe kiba mu NRM bwe kiba nti Museveni atya n'omuntu ali wiiki nnyo okumwesimbako. Naye kati bwe kiba nti already abantu abalina obusobozi nga bakkirizibwa okujja beesimbewo teri abagaana. Naye kibagaana okwesimbawo si kutiisibwatiisibwa wabula nabo kupima maanyi gaabwe ne bakakasa nti tetujja kusobola akuteeka amaanyi kati ngaawo katubitwale amaanyi katugatwale ewalala. So si kujja nti olw'okuba oyagala bwagazi kulemesa kati nojje naawe weesimbewo olw'okuba oyala okola amawulire. Essaawa eno toyinza kwesimba ku Bobi Wine mu muku n'omalako. Naye nga munnange kansuubire kankome wano kuba emboozi yaffe wanvuye nnyo tusigala te mu mboozi zaffe ndowooza muganda wange eziddako weebale nnyo akubeerako akuume.